Abarotari yensanji basokedde ku somero lya government erya Nakatoke Primary School mu district ye Kyotera nga lino lirimu abayizi 677 kyokka lirina entebe 10 mu 10 era nga abayizi abasinga batuula ku ttaka. Bano baba wadde entebe 48 tanka y'amazzi ng'eno abayizi ku ssomero lino balomboza embeera gye babadde bawangaliramu nga bawandiikira ku ttaka nga n'abandi babadde baddayo ewaka nga yunifoomu nkyafu oluusi abazadde ne bababonereza entakiro olw'obukyafu. Bano bagamba nti kino kibaviirako okuwandiika obubi oluusi n'okusoma obubi. Tula ku ttaka yunifoomu zaffe ne ziddugala ne tudde ewaka abazadde ne batukuba nga balowooza tubadde tuzannya. Tubadde tetulina ntebe nga tuwandiikira ku ttaka nga kituviirako okuwandiika obubi mu bitabo. Twebaza abalotale kirabu nsangi abatuwadde entebe 40 tuwonyeko okutuula ku ttaka nga tubadde tutuula wansi. Akulira essomero lino Namukasa Margaret annyonnyodde nti babadde n'okusoomoozebwa olw'entebe entono ng'abayizi basomera wansi ku ttaka ekibadde kizibuwaza abasoma okukola omulimu gwabwe. Mu butuufu abaana abasinga batuula wansi n'olwekyo nga kinyigiriza omwana okukoppa waaka ku lubaawo ng'atudde wansi n'awandiika. Ng'ate n'omusomesa okutuuka ku mwana amuyambeko awandiike bulungi kimukaluubira kuba tasobola kutama ku baana bawera 10. Ono asabye abalotale okubadduukirira bw'atyo n'asaba bayambibweko ne ku bizimbe kubanga ebibiina tebimala. Oluvannyuma boolekedde essomero lya Kifampa Comprehensive mu disitulikiti y'eRakai ng'eno bagabye ttanka y'amazzi kyokka bibaweddeko abayizi bwe balomboze nti basi yagguka kumpi kilomita 5 okufuna amazzi ng'oluusi basanga n'ebisoomoozebwa ebirala. Gajja kilomita nga 5 okuva ku ssomero lyaffe nga tugenda ovaayo oluusi nga lessoni zatandise dda ne tufiirwa. Abalotale batuyambye batuwonyezza ku mazzi ag'ebidiba ge tubadde tusena tubadde tusangamu ente nga tugakozesa wamu n'ente nga zitaddemu oluusi obukyafu amazzi agugadde gatulwaza wano ku ssomero. Bongeddeko nti ng'oggyeko okujja amazzi ewala ate makyafu byansusso nga basena wamu n'ebisolo ng'oluusi gabalwaza embuto. Amazzi gaade gatubonyaabonya nga tugasena wala olugendo luwanvu nga gagubya yunifoomu zaffe gatulwaza embuto naye tubeeyanziza nnyo. Batuwadde ttanka z'amazzi ekibadde ekizibu ekikulu ku ssomero wano ng'amazzi gatubonyaabonya abaana bagasena wala mmere neekerebwa yunifoomu z'abaana nezisala olw'amazzi naye abalotale batuyambye batujje mu buzibu. Eva Nalujja akulira essomero lino agambye nti ekizibu ky'amazzi kibadde kirinnya enkandaggo nga gava wala nga n'oluusi abaana abawala babatiisaayo kubanga babeera babatadde mu matigga. Ku baana baffe abawala nga mu butuufu obatiisa okutambula okugenda ku luzzi olwo okukima amazzi. Kale bwe tuba nga tuvuwereddwa omukisa ne tufuna ttanka z'amazzi gano kiba kirungi nnyo. Ekirala abaana abawala okukeepinga proper hygiene kibadde kizibu ky'amaanyi nnyo. Emmere olumu ng'eribwa mu kikeerezi olw'amazzi. Akulira lotale y'ensangi Yusuf Kigoya agambye nti essira balitadde ku byenjigiriza kubanga bikola kinene mu kukyusa embeera z'abantu ng'era balina essuubi nti abayizi be bakwatiddeko baakuyitira waggulu okusinga nga bwe gubadde. Ekintu kyonna ekikwata ku by'obuyigirize ffe ekitukwatirako ddala naddala nga ffe bannalotale era ekitukozesa bino byonna okulaba nga abaana bano basobola okusomera mu mbeera ennungi. Ono awanjagidde abayizi okutwala okusoma nga kwa nkizo mu bulamu bwabwe.